Leero ngenda kwogera no ndi munyiivu. Segirinya ensi yonna ebadde ekimanyi nti abadde mukwano gwange, tuyise mu bizibu bingi, naye hooliganism eyoleseddwa ku mukolo ku lumbe lwe. Amazima ga Katonda, mugulu naganye okugenda mu kivulu kya Uganda kyonna nga siina bwe ngenda mu masanyu, nga nadde nsobola nokufunayo sente mu bivulu, nga nagula n'emmeeza ewa Spice, ne nandigenze ku gundi eri nandifunyeyo sente zenjagala zonna. Nengamba sika ngende nkungubagire muganda wange Segirinya. Segirinya abeera atya mu ddiiro nga nze ndi mu bivulu nkuba ndongo? Nengamba njagenda mu lumbe, nenjogera ne Kasagga, family ya Segirinya, ne bampita, nengenda ku mukolo. Reception y'abantu ebadde nnungi, ne boogera ne boogera, naye nga bagambako emusawo kamemera nsanafu nga nkalaba kazalawa bwe kakutta omuzindalo ne kagamba abantu basatu bokka bagenda okwogera, Chairman Nyanzi, simanyi Semugooma, simanyi naani, nga bataddewo embeera. Nyanzi ne mugamba siyogere ŋŋende kubanga family Kasaga bangambye nzije nsibule muganda wange Segirinya. Nyanzi nangamba ngenda kwanjula, tofaayo. Kumba ali mukusanya politics we. Bw'amaze okwogera tanyanjudde. Mbadde nsituka okugenda, Honorable Nkunyingi Muwada, naawe nkwebaza, Muwada nangamba jangu oyogereko eri abantu oba bajjeeko emizindalo boogere. Nenkwata emizindalo nga tebagala kugimpa. Bwe ntandise okwogera, kumba omukulu afulumye wali, katiimu kakataddewo katandika okuŋoola n'okukasuka obucupa. Kyokka tuli mu bulumi bwa muganda waffe. Newe nandibadde wa NRM, newe nandibadde wa DP, newe nandibadde nakosa Nyanzi, kuli kubadde kufiirwa, si kunoonya kampeyini. Era Kyagulanyi, nkulabula ebigambo byange bino: bw'oba tosobola kwawula Nyanzi bizibu bya family n'obijja mu politics, n'okwata Chairman Nyanzi n'omujja mu politics, kyekizibu kyogenda ofuna mu Uganda ne struggle akutwaliza awamu, kubanga kati bagenda mumuteekateeka muleeta ku by elections. Ye olumbe lwa Segirinya alukolerako publicity, ate tatunda, alukolerako publicity, tali mu bulumi. Fe abamu tuli mu bulumi, tetwagala byabufuzi byammwe. Segirinya abadde muganda waffe, tagenda kuddawo. Abadde n'emikwano mu NRM, mu DP, mu FDC. Olumbe si lwa Nyanzi ne famire ye. Eko kabonero kabi nnyo, kalaga hooliganism. Era Nyanzi, golowooza mbw'okola byaki, naye oli mu kuswaza kibiina kyo. Era ekizibu kya NUP nkizudde, Chairman Nyanzi. Kati nabakola ki? Mba defendinze emyaka gyonna nembeera ku rediyo, ate si defendinga mwe, ndefendinga bizibu byange binnuma, era nkiddamu. I will not tolerate hooliganism. Kyova mbadde mbalese mukole kye mwagala, naye abaana bano wamutwe bagamba kakkana muzeeyi tuula. Security ya Kyagulanyi nowamutwe, Honorable Nkunyingi Muwada, mukoze bulungi okulaga obuntu bulamu, naye Nyanzi yalemeramu omutima omubi n'obuto. Tuli mu kulumwa muganda waffe Segirinya yafudde, maama wandaba, Bakasaga banda, abaganda basenga, tudda mu bino ebintu by'okusirwalira ku bantu. Kwegamba mwe musazeeyo ekibiina kifuula kyabasirusiru bawumba tuutukula, temulina na bulumi. Mwaze kukola kampeyini olwokuba bakuleeta ku by elections, otandise kukola buli atakuwagira ayina, buli atakuwagira ayina, oli dictator, ayina kuwagira ku mpaka. Nyanzi, wandibadde nga sale musale, wandyese muganda wo aba ayagala bwa president, agenda kuba president, gwe n'osigala wonna ng'ofuga ng'oba ng'ofuna. Era abantu ba wansi wenda baŋŋamba bajjo yogera, naye nga bamuteekawo embeera. Mulina bino ebintu by'okulabisa ku bafu. Omufu tumuwe ekitiibwa. Segerinya agyali alaba ate nga bamanyira Bajjo. Segerinya yali asuzeeko ewange. Buuza famire, buuza Bakasagga, maama wakimanyi nze mukwano gwa Segerinya omutuufu. Tuyise mu bizibu wano. Mwamumanga kaadi Nyanzi. Segerinya mu kufuna kaadi ne mumuma ne tulwana, omwana n'afuna kaadi, kyokka afudde. Mufo ky'okuwa omulambo ekitiibwa, era mukyayita politics, mwagala buzindaalo, kubanga mulina ba hooligans be mugula ne bawoggana ne bakuba enduulu ne mulowooza wekigenda okubanga. Kati temumanyi nti bw'okwata Bajjo n'omukuba akakipo oba n'omukolako effujjo, kirabisa kibiina kyo. Kati nabakola ki? Nina buzibu ki nammwe? Nabavaako nkole bagambye mbatya, sisobola kubakuba, sobola genda, mbadde sobola genda kulaba Museveni ku Sheraton. Ogenda babbalamu tebampita, neŋŋaana n'okulaba Museveni, neŋŋaana ogenda mu bivulu, neŋŋamba ku Segirinya sobola butabeerawo ku lumbeerwe. Kwegamba mubagidde ddala Bannayuganda nti muli bisirusiru, olwokuba Nyanzi nagamba nti tosobola bwa Lord Mayor, n'ogamba nti mpagira mulya nnyama. Kwegamba Nyanzi natambulira ku ntolizo. Nze nagamba siva ku Lukwago, siva ku Waiswa, siva ku Lubongoya, be bantu bempagira mu mutima gwange ne katana. Tojja kunkyusa. Nze Nyanzi wannemu okwagala ne mulumba, olabye tofunye engalo, watidde ngomanyi ngenda kukwata akazindalo nkubikke n'okola olukwekuge nako akatabanyiko kakatongole kamumira nsanafu. Nze ndi ku maanyi g'abantu bonna. Kati lwaki oba tontya? Lwaki bampisa okukwata omuzire nogamba soka olindemu nsooka enkwanjiro ngomanyi tolina vibe? Nyanza, okwagala Katonda yakugaba, ne bwekumanya bugulupu gulupu obwo ne bawoggana ne bakola effujjo, tebirina makulu, kuba tukuze, tulina abaana, tetujja kubeera nga mu bino bya kiyaaye. Politics is just a dirty game. Naye gwe manya nti buli kyokoze, njagala nnyo ka vidiyo ako munyambe mukatambuze. Muyinza ogamba mpayiza, mulabe ekintu kyebakoze, hooliganism. Oli ne wanaaba tategeera, mukatwa mugula ajja gamba bano abasajja basiru aba NUP. Museveni mubi, Museveni mutemu, naye abantu ba opposition abamitwe emikalu nga bugulupu obwo bwe buyamba Museveni okumufuula omulungi. Kati maama wa Segirinya alaba atya nga mubadde bankuba ebicupa, nzabadde nga n'omwana we? Baganda ba Segirinya balaba batya nga nze omuntu aze mu mukwano omungi nenefiriza byonna, nzije mbeererewo muganda wange, nga munkuba bucupa, nga muŋŋoola buŋoozi, nga mudda mukukola fujjo? Ŋŋenze ku nyimba eziri international, ennyimba zonna mubadde nga mundaba nga teri fujjo eryo lya kisiru. Lwaki mu brandinga ekibiina kyammwe okuba ekyabahuligani? Mwe mulowooza munaawogana nga bwoganyi mutwala obuyinza? Kampeyini munazinoonyeza nga kumira nyazi. Togenda kuwangula by election ye Kawempe, nkyogedde nze Mukasa. Ate omuntu abanakawempe okuddiza Segirinya, mulonde muntu mu kika kye, mulonde muntu mu kika kye oba driver we, muddize Segirinya ekirabo kyoka kyemugenda omuwa okusinga bano abasajja b'emitima emibi. Musajja ŋŋenze mu mukwano, baketi bani bonna banyiize, sigenze mu bivulu byabwe, ŋŋamba sisobola sisobola butakungubagira muganda nga nemukola efujjo. Osobola okukoona ku bajjo. Kati gwe manya nze nanyini mpewo. Enkya njagala vidiyo etuleninge, tugende ku mpewo twekubemu. Ati mwe abantu ankudde nabali nabeesonyiwa, nali nabeesonyiwa nga nabavaako, nga nakula nkola byange, mukola byammwe. Naye kakati kambalageko, nkutta omuzinda kakatongole kamunimira nsanafu, tekalina kyekali, kakutta emizindaalo, kawoggana, kagiremera, butaddewo embeere. Mwe mutumwa buli primitive, naye ku mulambo bagukodowalira. Osobola okukola efujjo ku mulambo gwa Segirinya, mukwano gwange, nga wano abadde nga mulwadde, nga temusobola namulambula? Nyanzi, kiki wali okoledde Segirinya? Segirinya nali mukoledde ebintu bingi, genda obuze Kasagga, byesijja kwasanguza ku mpewo. Nze mubeereddewo mu bulamu, tubadde nga tuyamba abanaku, watulabanga mumotoka gamba bajjo plus Segirinya yikoze ensasagge. Nze mubeereddewo mu bulamu nga mulamu, naye mwe mwagala bafu, mujje munoonyezeko ebyobufuzi olw'okuba oyagala okugenda mu by election y'e Kawempe. Nsaba Mukama vidiyo eyo eninge, buli muntu alabe ku busiru bwammwe. N'anaaba tategeera, n'anaaba akikoze, agenda kwejjuza kyakoze, kubanga sirabangako bantu bavumaganya kibiina nga basirusiru abo. Omulambo gw'omusajja ntagulwa kitiibwa, omulambo guba mulambo. Museveni akkirizibwa okuziika Segirinya, kabe Muhoozi, kabe Kyagulanyi, kabe Mpuuga, buli omu omulambo guli mulambo. Naye musekali kyo olw'okweyagaliza emirulu gye muyina. Nyanza, ekintu kyokoze ojja kisasula. Nkukola omidagala muguto, olifuga kifo kyonna, ate Mukama yakuteekako dda ekisiraani. Obadde ofuluma n'otandika otenkula obuyaye bwo. Kati eyo kali kyanze, ndi musajja muganda, nze Mukasa. Nze ne bwe mba sikwagala ku mufu mbikkako. Musobola okukola such hooliganism? Mulowooza abantu babawaana? Mumanyi ekyabalemesa okugenda mu ntebe? Busiru. Abantu nga ffe ababoogera, ate naffe mutumanyiire emyaka mbayiriddewo emiri, ngenda myaka 50, nze nzekayogera ne mufula, ate nange ne mummanyiira. Kale kati kazaabike. Nyanzi, togenda fuga Kawempe, tosobola kuba musika wa Segirinya. Bali bakuletanga kubanga musika wa kazi we Bashiri, katasobola kuba musika wa Segirinya. Yagala genda mu by election mbwangule Segirinya. Mukata Nagirinya omwana omuto Kawempe jamuwa obululu. Nakawempe muwe Nagirinya obululu okusasula Segirinya, kuba abasajja abadde mulamu nga bamubonyaabonya. Segirinya yafudde pressure kumuteekako bipande. Buli wabadde agugumuka bwati ng'alaba ekipande kukuba nga banaye bantwala. Musajja n'atuuka n'okukola vidiyo nga mulali n'agaba, bannange enkomawo. Kitegeeza muli after positions, muyinza kuba mwaba atadde omwana oyo n'afa. Temusobola kuba muna pain mu mutima gamba nti katusooke tuziike, tusooke tukole ebyobufuzi. Naye Uganda eragawa? Oba mukolera Museveni? Kubanga omuntu sirabangako kulumbe ng'omulambo gwe guli ne mutukolerako ebyobufuzi egatali masanyu.